akezo zitate sako mu mateka mateka tugambe waliunga abantu abalonde bo president ne bawereza bo parliament okugenda okubeke nenya obobba ku munta waliwo akakiika ka appointments committee byebukateesa ne byekalaba ebyo byo tutakubaganyaako birowoozo waliwo akakiiko akatunula mu nsimbi ez'obukesi baziwandiise za classified ez'ebikusike ebyo nabyo akakiiko akabitunulamu tekabireeta mu paalamenti ku mwaliro okubeera nti tubikubaganyaako ebirowoozo ebisigadde byonna tulina obikubaganyaako ebirowoozo byonna abantu b'ebusiro bantu mubikubaganyaako ebirowoozo sipiika musaasira kuba kakati asasula omuwendo ogutali gugwe olw'okuba nti ye alina okuddukanya paalamenti n'omumyuka we kati baba balina okulaba ngeri ki ennungi esinga okuba ennuŋŋamu ababaka gye balina okuba nti buli mubaka asobola okuteesa obukoosi waliwo ne mu komiti zibeeramu abantu 43 olumuzi baba 10 ne wabaawo omubaka ajja n'atuulamu n'afuluma nga talina kyanyeze nga ye ebigambo ebyo tabitegedde kuwulwa nabitegeera enkeera naye omuwendo gwasasula gwe gwa Kasobeza Museveni Kasobeza bw'atuula eri n'asalaasala constituencies mu ngeri yemenya amateeka akazito sipiika wa paalamenti yaakawulira kubanga gwe baba bagamba nti bano tubaleese balondeddwa olina okubawa webatuula olina okuba offices mubakolera olina okulaba nga bateesa okulaba nga oteekawo enkola enaabasobozesa okuteesa so kakati sipiika bambi mukazi wattu n'omumyuka we musajja wattu bagezaako okunoonya eddagala tukuteekawo tukola tutya okulaba nti bonna bateesa kijja kubanga kikontana n'entambuza ya paalamenti amateeka gatambuza paalamenti olw'ensonga nti mu mateeka nzikirizibwa okuteesa ku nsonga yonna olumu abantu bajja ne bateesa ne kwezoza batalinaako obukugu naye paalamenti eyo si y'abakugu abakugu bayambako ku bannaabwe okuteeka mu kifaananyi ekituufu nti oli waddembe okujja mbaka ne bw'aba atamidde naye ajja n'aleeta ebirowoozo by'abatamiivu kubanga nabo baamulonda bw'ojaawulamu obuzibu sipiika bw'agenda okusanga bugenda kwetooloolera ku bye tusazeewo watya singa paalamenti etudde ku makya eyina ekintu kyesazeewo ate paalamenti y'olweggulo n'esalawo ekirala abagenda okussa mu nkola bagenda kussaamu ki bo bano abawandiika bye tusazeewo aba Hansard bagenda kuba nga basalawo ki nze ndowooza nti paalamenti mu kiseera kino bagireke nga bweri bweteesa ebeere mu luteesa lumu ndaba era ebiseera ebisinga sigamba nti abantu babaawo waakiri kye bandibadde bagamba nti eteese okuva ku makya paka olw'eggulo eteese okuva ku makya ewummulemu n'olweggulo eddemu mu bulambalamba bwayo mu bungi bwaffe nti bwubanga oyagala kulaba nti osobozesa buli mubaka okuteesa tuteese lunaku lulamba obudde bwonna nga tubuwaddeyo ekizibu era ekigenda okuva mu ekyo nti bwe bukiiko butuula ku makya tujja kubanga tetulina bizinesi ya lukiiko olwawamu kubanga ate n'obukiiko bulina okutuula ne busobole okuprocessinga bizinesi gye tutwala mu lukiiko olwawamu owulidde eddagala ery'enkomeredde liririmu Kasobeza Museveni eyabisobya akkirize atuule n'abo be yasuubiza okusalira constituencies baddemu constituencies bazigatte singa gavumenti ebadde ekola nga teyafa mutima neefa akataago neefa ekibumba neefa amawuggwe na buli kimu n'akalulwe nga gavumenti eri functional ekola nze sandikaluubiriddwa na kukiikirira disitulikiti y'ewakiso yonna kubanga sigenda gyetikka ku mutwe ng'eyeetisse bulooka oba ensawo za seminti nedda nsobola okuteeseza uganda yonna kuba ndi mubaka wa uganda yonna okugeza mu kakiiko ka afropaka akaafrika yonna
nchikirira Uganda yonna ninjiteseza mulabye obuwanvu bwenina bwesaze kuti kubanga kimmenya nedda ekizibu kyokka ekifuula omulimu omuzibu okukiikirira constituency nene we bantu okubeera nti bye tulina okukola babitujjako ne batukozesa bye tutalina kukola ne batulemesa bye tulina okukola singa mbadde nkiikirira wa Kiso yonna nga nina okugenda namayumba okuziika guba mulimu gwa mbaka wa parliament nina okugenda ebusi okuyingira ennyumba kupatayo okuyingira ennyumba nveeyo ngende ziru gye bagenda okubatiza omwana ti awo we wali obuzibu nti naamalako ddi yonna naatuukayo ddi Museveni addeyo asale constituencies nga ssemateeka bw'agamba kubanga amateeka gamuwa formula ssemateeka yamuwa formula ngeri ki gy'osalamu constituencies okusinziira ku bunene bwazo n'obungi bw'abantu naye gwe kimanyi nti mu parliament tulinayo mbaka akiikirira abantu 12,400 nga constituency se electoral college nti akiikirira abavubuka bakiikirira abakaddo bakiikirira baliko obulemu ndowooza yasinga akiikirira abantu basinga obutono singa oba obuuzizza abajaasi tulina abajaasi bameka abakiikirirwa ababaka 10 era bo mu barracks za Uganda yonna bagendayo ddi okubabuulira ebifudde mu ki mu parliament babibuulira Museveni ne mutabani we Zalambi ulide so nze ndowooza nti tuddeyo ku nnono abasajja abaakola constitution yaffe baali basajja bategeevu baakola okunoonyereza okumala ne basala constituencies ne balagira zisalibwe okusinziira ku ebyo bye nkugambye obunene bwayo n'obungi bw'abantu niyo sanga egombolola nga naye ekiikirirwa mu parliament oyo yandibadde kansala akiika ku district ulidde ekirala Museveni akikola kulyaza amaanyizaamu Buganda bw'ogenda okutunuulira constituencies za Buganda ze zisinga obunene ze zisinga abantu abangi Buganda kati eri mbabaka bugatawamu nga 98 Buganda bw'ogendera ku formula eri mu constitution yandibadde ekiikirirwa ababaka nga 15 wakati bw'otunuulira population wise eno constituency yandibaddemu ababaka nga 4 eyange nze kugayisikiririza mu kugujula butundu administrative centers kubanga the cost of public administration centers okuddukanya eggwanga zigejja nze constituency ya Busiro East mu bunene bwayo ne mu bungi bw'abantu njisobola era ne bw'ogattako etundutundu ne bw'ogattako Busiro North n'ogattako Busiro South nzisobola lwa nsonga sizeetikkanga nsawo za seminti naye constitution kukyegamba obungi bw'abantu bitwalonga 10 nze ndi mukakadde olidde actually ndoza bitwala 25 jandibadde kikirirwa omuntu omu nze ndi mukakadde kaakati awe bakabana ne bw'ogenda ewaabwe ye Bunyankole Museveni ojja kugenda okusanga ng'omuntu akiikirira abantu 10,000 yibwe afuna obululu 14 abasigadde abamuvuganyiza ne bagabana akakaaga nga naye ajja bulungi nnyo ng'atuula nsinga n'omusaala era kugaba wakitalera yagaafa abali mu gavumenti olidde obwe bulyazaamaanya Museveni bw'akoze ku Buganda era jjuuzi bwe tumala omuwangula naye nanyiiga nnyo bampangula batya mu Buganda Uganda yonna twamuwangula Museveni era yensonga singa Bunyankole baali bamwagala nnyo lwaki yakabba eyisinjiro n'akozesa amagye okugenda okutiikinga lwaki ebushenyi baakozesa 4GDR forms kubanga yaba ebushenyi bamwagala akkirize nti ebbanga lyakalakasa Uganda abantu bamukyaye abamu bamukyaye mu butuufu abalala bamukyaye mu bukyamu ulidde naye nga nze ndowooza nti ebimukyayise ebimu bitegeerekeka aluddeko nnyo enguzi ye erisankuuli atulugunya abantu abuzaawo abantu abalala bafa obwavu bweyongedde abanyagiddwako ebibanja babinyaze ate babinyagisa magye ulidde amagye agakozesa bubi ebimukyayisa bingi kati nze amwagala
muwa amagezi addeyo ku basics ebintu ebiri basic elementary ebitandikirwako abantu abukumanya okutandikirwako bye bakola ekisuuka bamuterawe ekkomo ku bisanja okubijjako akavuyo ke yakola mu parliament okamanyi ne bateekawo ekkomo ku myaka bwe yakaddiwa era walabe fujjo lye yatukolako okumenya ababaka emigongo ulidde obwonna si bubonero bwa laavu bubonero bwa kukyayibwa nti abantu bankyaye kamba abonereze na miggo n'olwekyo speaker musaasira naye yo gyalaga nedda ajja kuwaba tagendayo